Amuria, but people don't change what they were saying. Now the group that the group junction, they don't want us to reach Amuria because they think that you are going to get it from Atulaba ku BBS Telefina mu kiseera kino tuli ne Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde ava okuba enkuŋŋaana ze mu disitulikiti ey'e Kaperabyong ate wabula wadde agenda mu disitulikiti Amulia ng'agenda okwebaka ab'ebyokwerinda bazibye oluguudo nga bw'osobola okuba nti weetegereza ky'olabako z'emmotoka za poliisi n'amagye ezikiikiddwa mu luguudo ekitegeeza nti takkirizibwa kweyongerayo Amulia gy'abadde agenda okwebaka olunaku luno olwaleero. Yabadde alina okutalaga disitulikiti 3 okuli Kaperabyong, okuli Amulia, asaako ne disitulikiti ey'e Katakwi, wabula asobodde kutuukako mu disitulikiti ey'e Katakwi kyokka ate nayo yabalemeseddwa ab'ebyokwerinda okuyingira ekibuga wabula n'amaliriza nga abakubye ekimooni era ekibuga n'akiyingira ku mpaka. Oluvannyuma bwe yavudde awo yagenze mu disitulikiti ey'e Kaperabyong n'akubayo olukuŋŋaana gy'abadde ava okugenda mu disitulikiti ey'e Amulia yeebake olw'ensonga nti obudde bw'okubalaale bubadde buweddeyo. Kino nno kitegeeza nti tasobodde kuba nti atuuka mu disitulikiti eyo ey'e Amulia okuwenjezaayo akalulu wabula bw'abadde ate agenda okwebaka ng'alowooza nti gy'anaava okugenda mu disitulikiti ey'e Serere ssaako ne Soroti. Ab'ebyokwerinda ne baziba oluguudo nga bw'olaba. Oba osobola okwetegereza obulungi abo be bamu ku basirikale abali wano ebbali w'oluguudo era abazibye ekkubo nga kitegeeza nti takkirizibwa kuba nti yeeyongerayo okwolekera gy'alina okuwenjeza akalulu olunaku luno byabadde alina okubeera nti asula ate oluvannyuma ave agende mu disitulikiti ey'e Serere ssaako ne Soroti gy'abadde alina okuwenjeza akalulu olunaku luno olwaleero. Okumala olunaku lulamba ab'ebyokwerinda babadde bataddewo embeera emulemesa okuba nti awenja akalulu mu disitulikiti ey'e Katakwi ssaako ne Kaperabyong wamu ne Amulia olw'ensonga nti ekkubo eryazibiddwa okumutuusa mu disitulikiti ey'e Amulia lyabadde lya koolaasi wabula n'alagirwa okuba nti ayita ku luguudo olw'ettaka kyokka ate bwe yabadde alukutte nayo yasanze luzibiddwa. Oluguudo luno luzibiddwa mu kiseera kino nalwo lwa ttaka nga bw'osobola okuba nti weetegereza naye ab'ebyokwerinda mpaawo kunnyonnyola kwonna kwe bamuwa okuggyako ebigambo bye tuwuliddeko ko nga twakatuuka wano kwe kuba nti babadde bamugamba nti obudde buweddeyo n'abasaba bamuleke agende yeebake mu disitulikiti eyo oba mu kibuga ekyo ky'e Amulia wabula nakyo bakigaanye. Kakati tebalina nsonga gye bamuwa olw'ensonga nti essaawa zino ziri ssaawa 12 n'eddakiika 52 kitegeeza nti takyalinayo kadde konna akakuba lukuŋŋaana wabula abadde alowooza nti asobola okugenda yeebake mu disitulikiti y'e Amulia aveewo agende e Soroti ne Serere olw'ensonga nti ekibuga ekyo akadisitulikiti n'e Amulia teri wala nnyo n'ekitundu eky'e Soroti ssaako ne Serere gy'alina okuwenjeza akalulu olunaku luno olw'enkya wabula ab'ebyokwerinda bakyamuganye. Tukyali wano tulindirira okulaba oba wanaabaawo ekikyuka oba banaamuleka n'abeera nti yeeyongerayo oba n'akwata ekkuba eddala. Tutegeezeddwa nti ekkuba eddala ly'alina okukwata aliri sayidi wali ligenda liddayo Katakwi naye panvu nnyo ate nga lyataka ekitegeeza nti ayinza okutuukayo obudde nga bugendedde ddala. Kale abadde alowooza nti asobola okweyambisa ekkubo lino n'atuuka amangu mu kibuga eky'e Amulia n'asula awo. Twensonga nti bw'ava wano n'agenda e Katakwi okuvaayo okugenda e Soroti olugendo olwo luwanvu nnyo. Kale alowooza nti okumwanguyiza ku nteekateeka ze ez'olunaku olw'enkya ateekeddwa kuba nti asula mu disitulikiti eyo ey'e Amulia wanaava ate okugenda okuwenja akalulu olunaku luno olw'enkya. Tulindirira okulaba embeera nga bw'egenda okubeera oba banaamuleka n'abeera nti yeeyongerayo naye nga ekiriwo kakati mu kiseera kino kwe kubeera nti takkirizibwa kuba nti atambula okweyongerayo mu kibuga eky'e Amulia. Tukyakonkomalidde wano akwalo